Ewalwa ekibuuzo ekyali ekiwo. Musajja siteegi omusajja yagwa. Musajja n'abeera n'agamba yandinsaasiddeko. Bannange omusajja ababbize. N'okusaasira si kwa buwaze. Florence nefuna obuzibu n'otansaasira nange nnyinza okukolima eggwanga lyonna. Si kwa buwaze Simon. Florence ekivulu kinsala kitya n'otansaasirako. Ate ekivulu kyasala ani? Ngamba kati just ngamba nga kiringa ku nze. Ate nkusa gw'osoosa okusalwa ekivulu. Ye bagambye ebeera kimu ku ekyo kumanya Simon yasaliddwa ekivulu. Wabeerayo omuntu wo. Namugamba bakyali bo bali abasatu. Kati kankubulireko ekintu kimu Simon. Ezo z'ensobi ze mugenda okusigala nga mukola obanga ffenna tukola. Kulowooza nti oli muntu wa muntu. Oli munno wa muntu naye nga toli. Nga toli. Nze ku nsonga eyo ndi ttiimu kamiyo, si ttiimu pulinsipo. Nze ndi ttiimu pulinsipo. Ababbize. Pulinsipo tosobola. Nga lwaki tasobola? Nkimanyi naye mu mutima gwaki, manyi tasobola. Ababbize, ababbize. Yali alina n'okubeera waawo siteegi nga yaakagwa. Nga abeerawo yabadde awo ye yagisudde. Nga owoleleza naye mu mutima okiwulira. Nze sirina mutima kye mpulira, ye yategese nkuba awo okuwulira. Ekiruwa kye mpulira. Wuliramu yadde kantu kona. Naawe nvaako. Yayategeka enkuba nti abeerawo alidde. Baamukiikirira. Bebe kuli yaliwo. Papa Misaki yaliwo. N'abalala baaliwo. Naffe ne tumunakuwalirako eno gye twali gye tutaatuuka. Okyokusaasira omuntu. Ate nno singa mumanya nti temubeera abantu b'abantu. Kubanga okiwulira. Ebigambo mbirina. Lwakuba bwe nnaayogera ebingi nja kumaliriza ntuusiza pointi yange. Ati kansirike. Kale zao watuwe principle nga atuvuli na ku gundi ya stage anebi ya labi inji nyo about the music industry yenga bwa alowoza strictly tuwa demu entertainment tuwa demu entertainment Bebe Cool, Chameleone, Bobi Wine katibali hawa bilisipa sanyufu ni music tulimba bili feka eriji ya muli wakulu ba Mickey Wine, ba Dax Vibes, ba Zexi Inchi Kumi, ba David Rutalo ba Spice Diana, ba Juliano batadewa. Ba badako busi, mweri wa guru jemuli. Ba tonyo miyebala la. Bumi bagamba. Ati sifetu wa soka. Ati zesiwe ngamba. Kubanga, tuinaba file rutaya, tuinaba basude, tuinaba ani. Fenaba artist, tuli importanti. Era fenal sana recognition ye. So, buendaba music, simulabira mubantu babiri, obaba satu, obaba mtu, mulabira mubantu wanji. Bebe ya niyakuila kwa kasimu, nga bebe kuliwe ya kubere lao. And do you give any fund? No, I don't have any fund. The charity needs to have a child. They had a saga of money away. Because if we give him without him, he will not be sure. Bana batamani kidwa na inga balunji nyonyonyo. Wakabini yafuna mawe bizibu stage ne guamu. Chwaringe chigambo chwayogerako wagame mkuba ya mkusanga tesudde stage. Kyecho kati wavambwe kiti. Kamyo na agamu msaji onatoba na ete yani koze ekyo. Alisi yandi nsaasiddeko. Kacho gamba bwe sula stage eba ya mkisa. Tiba ya mkisa. Naiwe te sula stage ebeda ya mkisa. So walio ya garangamenti mkisa stage ya mnango kugwa. Kamili na gamba msajia wange. Mungatufu demo bino nzikiza mchina echivina ya kiliza mchini mubuntu. Wandu wadu Chameleone uwa mkwila kasi no mga blood yori. Oteche manichi ya ulira bubi. Nino wadina kasimu. No mtu miro mbaka kani. Simu banja banja. Kubade simu. This way to have a show, but there are certain things you know, figuring out. You want to come a situation later. Mikwano Jo. Saimo, Omani Kati, if you said we sing ambassadora, could discussing about Tuchinomo, Manjaga could discussing getting into a bit to get a fena fena. Nedam Ganda Wango, Yonkaka, some interview, Ziyakola, Yabategeza. Nti nauliziganyako na yene musaasira bwe namulaba olumu ku TV naye nga bwe ngambye nti njagala nnyo okudiskasinga ensonga ezaffe ffena ffena si ya muntu omu kuba ekinyiga Simon kiina ne gwe kinyiga omulala n'omulala katukitereza lumu ffena ntukiganyulwamu anji bukyango gye neno wa ajja agenda enkya tasula anzi oyogera nange bera ku alali toti anze president tewali agenda kusiba tewali agenda kusiba so kyogeringa n'omuntu akuti mbera ano nembaga ni na president notukali bagaba lwa afuga ali wabweru kakati abali bayayi ogamba bani abayayi nawe yeah so gane buza uli omwe na jaji kulebeka buchango general politics yesebo abayimbi bagamba twebati bakufunye ekisooka musically
tukyafumya video zize twafumya abagama kalisazi ne mukavimbo joli akasende mbuje kali simanyi bwakasende je kali wani bado kola video ngozi kwani bakilale spitters baniye yo but still that video zichali chikachibwe chityo titebaina chiba kufunide mu dalabonga abayimbi okusokera dalala bwe nzenga artist mbadenga local artist mbadenga wa ghetto sichukanga enze Bobi Wine erabo no sanga nganzije ko gana amasuti yenzo oli kibanda just simbiri zange zokaze na losinga na enze muntu yomu era ne mikwano jange jejimu na ye njagalo manye nti buchanga artist a challenging ana chemalira nakola ebintu byebali basubira nti ba professor bagendo bikola ba engineer semanyi ba doctor Mamaje. Artist na bikola chachu se kifananyi chafe mungeri nyingi nyo era nkakasa ban artist banango balaba bagoberedde omukulu logo era nga nyine subi nti nabalala bangi nyo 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 bajja kola ki bajja gobera omukulu logo sinze na kitandika banaffe ba fire utaya babasudde bebasoka okubera cautious nze nkitekenze just not higher ate manyi na balinzirako bayinza tokola ebisingako okubyetukoze nekirala of course olw'okutya okwaliwo zibampera sikyayimba lwakuba sikuwulidde bw'ombuuza nti bannoobo abagamba nti boogerere baali boogeddewo ekintu kyonna kyonna bukyanga nakyemalira akulemesa kuyimba nga tewali teeka lyonna lyonna lya sayiti nze naye newe obasaasira ebiseera ebisinga nga sinanyiigira muntu soka musaasira kuba omuntu bw'otomusaasira oba ojja munyiigira nnyo naye bw'omusaasira oba tojja munyiigira of course kyenjagala njagala industry yaffe ebeere outstanding njagala industry yaffe tugikyuse ebeere ngeri ku levo ye Nigeria ye South Africa ye America n'okusingawo kubanga bisoboka tuli very talented very talented naye industry yaffe bagitya naddala abo batufuga bagamba ha eyinza okuleetayo Bobi Wine omulala so budget ya industry yaffe ate n'ekirala munnange tetufunye enough support ku ba artist banaffe abamu batya balina katono ak'okusavinga baga amaama nayezimbye wo akayimba kange naye kati gwe oba otya okwogera tunuulira nze kyagulanyi nze ntambula na mundu nga mbyogera kuva ddanga olina lo si buli omuntu alina lo anti kitaking lo tebagigula mu dduuka okera bukezo ku machano ogamba kakati temwina kye muŋŋamba ate ate bajikaka wega n'ogireka bannaaye eyo yenjawulo y'abasajja n'obusajja okay njagala musajja wa busajja oba akasajja so njagala nnyo nnyo ba encouraging aba artists bananga bali eyo ndi art ali powerful nnyo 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 ekyo kintu kye muyina kiri very powerful kale abyebyo akusolo wa third byebyo nno nga webiri awo byebyabaddeyo kulikayo twavuddeyo anjagala okwebaza media team y'omukulu neyanzi z'omukisa abawe baba kufuna interview ajja gifuna leero bakumanda neyanza ege omukisa I didn't take it for granted mwebalire ddala bakulu byokya bibaagala naffe tubaagala nnyo tweyanza kale kati awo nga tuvudde